omukuru. Ewa. Mukuru nga tumusazeeko matwale. Maxi. Omuyimbi aina endongo. Agabali. Aina oluyimba. Ewa. Omukuru ndoza mulaba. Ndongo, sit down. Sit down. Itegeza kati buli muyimbi aina embwa. I think I'm going to put you in the Kanyaka Kakapia. Hey, now Kanyaka Jibukusa. Max Taina was Zibu. Batugam, what I know, military wound and what? I don't know, I did such that. Huh? Yeyine soko okulyanga gwe tonalya. Ndino bela mu ma plan. Webale nyo. Yawa. So interview dropping soon. Owa ibi bine biwundu. Yeyo. Ah, na eba kuba. Musajja ya kulamba. Ya namba. Muna ngina one nebuza. Wena gena mu America nabaga mambu tatu. Alamba lamba. Gama bala mwe gali wabula. Bakuba. Bakubi. Bwava kuchovu zivu. Bwenge we. Bwenge. Anko, embere yo kozotia okujira bila mbula mwe. So, kujira bila muganda wange. Zenina bana. Nina mukazi waka. Nina mama wange. Nina mikwano. Nebwe nuda kumwana wa muno nokuba. Nokuba nomwambula. Namfulumye kiro ngali bwerere bukunyanga we yazalibwa. Nkuluza nkusubira mukigwe wenkutunulira. Mbadde nkulimba. Ebanga liyembade na yembade nkuli imba. Omukwano gwali gwano ba. Na ina genda da. Mbade nkuli imba walai mbilai talai. Musajja goli mbigwe. Kutiba kuambula. Ngena kujukiza musawa ya sawa kumi. Nga fitu tuwa kuambula. Nga fitu wa kudabulula. Nga fitu wa kuambaza. Negwe nondeka. Sama na buachiro. Tuwani ndese wakao. Chiwasija wakao chido. Sija wakao chido. Muganda wange. Allah malafa dunia. Msilamu wa gamba. Malafa dunia. Nati yali kuwa dekola benonji. Echa kola. Kati ekola wa. Ngati ya sobo la kubida mu video. Ekola wa. Ekole wa. Tima na bujozi. Tima na kuzalawa. Tima na busungu. Tima nga tuina chokoze. Tima taina chakwa gaza. Atarua chakwa video. Abata sobola. Banango jimpadde. Tasobola. Kwa kapira tutuke. Kapira kachatini na amanyi. Tuina vibe. Sisola. Ati waliye yomulabi wa fenga ya gala kuhuli ya uliimba kamili ndio ya kuwa. Balu ita akalido Xess Kayemba. Bagende ba uliye kunaku yangi. Kamili ndio ya kulabi. Ale ya singo kumanya. Kati ntandikira o yimba. Ntandike nti ya. Ama nyinga jawa. Sobele ya dotuwa amula inibili. Sisola. Kwa buli wendu ulida matulu numa. Na matuga mpuma.
Ufunze uruyimbo lwali olusubiramu ebirungi bingi. Bingi nnyo nali nsuubira okutereza famile yange. Nali nsuubira okutereza maama wange naye anyumirwe. Nga nkugambye maama wange yatundanga malwa. Nali nsuubira omuterawo obuzigo bwajjamu akasente. Nali nsuubira n'okuyambako abali mu bwetaavu. Kwa nali ngenda nali ntaddemu twateekamu nga management yange. Ne management yange nayo simanyi oba eryoke. Ne mukyala wange ne simusanyufu simanyi oba aryoke. N'omwana omulabye wano simanyi oba aryoke. Simanyi kwegamba ne manager simanyi oba simanyi nze ndi bwentyo. Nze ndyaganaga. Kyesobola okugamba ndi kalifaganaga. Nachegamba chidara. Okay, embera y'omulenzi bwetu bweri yetaga bwenkanya kati kyesimanyi nti oba yetaga kusasulwa oba yetaga Jose Chameleon aveyo agaenti aanze video ebyetagisa ngenda biteekamu oba charges ezali zetagisa oba damages ngenda kubiranga nzisasula. So tujja kuba tu kirimwe abalabi bamwe abalabi baffe kubiranga mtu wabula ngati mtu tangaza because awadde abantu banji nyo collabs era nka kasangazi bayisa bulungi kyesimanyi obono yamubola obaki tujja kuba tulaba katwe tulirem tukomewo.